Ekitongole ki Crime Intelligence e Katwe nga kikulemberwa Katende Ali n'aba Flying Squad mu Kampala South bazinzeeko abatunda sipeeya e Katwe abadde ddukadduka nga abasuubuzi baggala amaduuka gaabwe okwetegula ekibabu. Embeera eno ewaliriza abapoliisi okumenya amaduuka agaggaddwa era nga munda musangiddwamu yingini ne pikipiki ezigambibwa okuba enzibe ze babadde bali mu kutematema sipeeya. They hide essential things. They hide essential things, number plates and the engine. Abavubuka babiri okuli Kawuki Isaac ne Sessimbo Swaibu abakwatiddwa bakakasiza ab'ebyokwerinda nti baliko omuvubuka gwe baakubye ensangi mu Wakiso ne bamubbako pikipiki ye nga bamuteega n'ebiti n'agwa n'omukyala gwe yali naye. Guno si gwe gusoose nga ab'ebyokwerinda bazingako e Katwe ne bazingako amaduuka olw'ebigambibwa nti ababba pikipiki be baziguza wakati w'emitwalo 45. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.